US e Juliet zawedde oh asa sebu usimukodomi wange wa Bridget kakati nga otumaze katandikine ndoza kukiramo kino kya muzata kiramo kitufukide kiramo tetugenda yingira wiki ya kusatu ate yafa December nya olwa lero 3 March miezi emeka kandabe Feb January miezi 3 tucha muliko chebaito munene ate kafero myaka 13 tucha muliko abanna esasa ge yazukide daleta bulabano wamanga abakayanira okubeera mu nju ya muzata nti nze mutuufu nti simanyi ki kuba muzata yaleka ebyobugagga bingi okusinga ffenna bulijjo we tumanyi kyazuuliddwa mu kiraamo muzata alina ebyapa 12 ng'ettaka erisingamu obutono ya poloti 10 ku 10 yamuguza sema properties yali mukwano gwe eyamuyamba ennyo okugula ng'ettaka eryo nga buli wamu bwati muzata kaakati ekisookera ddala nga tutematema niko tulage ku bantu abo abakayana okuva ekiramo kino oyo Sheikh Umar Swidik Ndaula mukwano nyo gwa muzata weyatusomoledde nakitusomera naye naagano kituwone naffe ne tufunayo kopi eyaffe kati ffe tuwenolowooza mwe twajja ebikulu bino wammanga ebyapa ono ku lusumu ku ddyo Amina Bugirita ku kkono namawejje ne muzata wakati bali bakyalabe naye naagamba tebakyali bakyalabe waafiride kaakati awali amaka ga muzata kawempe waliwo ekyapa kakati ekigoowa ku lw'ebbombo wazaalibwe wa kitaawe Adamu waliwo ekyapa ataawo bwaguuga bwa ttaka kakati ebwe yakajjanse holi akasaawe kenyunyaawo okulira wasava wazibu ayinawo ebyapa bibiri kati ekabubugayaza awo ayinawo ebyapa bisatu you can imagine omuntu oyo aba mugagga emitiyana muzaata ayinawo ebyapa bibiri okulira ne tawuni gwali emitiyana tegeera muzaata oyinza okuba ku ttakali ekigolobya kasana luwero muzata ayinayo ebyapa bisatu nga ttakaliwerera ddala kasana ategeerayo manyi nti wasava wazibu ttakanalo lyafuuka masavu nga bino ebijanjalo byolaba nti omulembe kyegugamba ebujuuko mu wakiso naye ng'owetera wano nansana muzata ayinawo ekyapa kyayiika kati awogattagatta nti bana bagamba nti baagala nze mutuufu ndi wano mu nnyumba bw'omala otuteererawo nga ndi ettaka lino liriwa eryabaze kati obitegedde golooza Bugirita naye alivudde ebulaaya gy'akolera najja abeere kuno naye ayagala ensonga zitereere afuniremu wali okaddeyoowulira kati bagenda bikabanya bikya ndowooza yalekaagabye kati ati yalekaagabye yagamba bw'ati ebintu byange byonna ebyobugagga mbirekedde baana bange basatu kakati abaana abo naye ate n'alekayo abaana babiri kuba ayina bataano ababiri teyaboogerako mu kiraamo ekigambisa abaana bakulusumu nti nekigiraamo kikyamu nedda waliwo omwami yankubidde essimu n'agamba nti nno abaana abo gye baliira babamanyi n'agamba mu kibaba tebabateekamu mu busiraamu bagamba nti nno wabanga omukyala tiyali muwoowe tobateekamu wabula baba bajja funa omwana oyo gwe boogerako ye Shafiki Kakembo era ye first born wa muzaata naye okuba omwama tiyali muwoowe nti yabawa bo mu bulamu okusinziira ku shariya omulala ye Hadija Nabakembo gwe baakazaako eryakabiite nebaza omukyala muyita Hajat Badiru ali awo mu ndeba eyagambye bana abaana nenga nti kuba nawe nadde nkayana ababiri baliwa eshaliya eyina engeri gyekola ebintu byayo kati bana abalala osobola obatabassa mu kiraamu ate nga tewali kukayana ate nga babo omukatuliki omumendegera onzaala otya n'otonteeka mu awula naye okay ebyo katubasabire bajje bannange n'akatambi kafulumye nga ku lusuumu ayogera ne Umaru Umaru yani yali shamba boy wa muzaata ojjukira wali muzaata we yagamba ate n'omaliriza ng'okoze ekisembayo kati gattaawa yakalaba akatambi ogatte n'ebyo ekyo kigwe bintu bya munda ate biwanvu naye she bambi yalina obuzibu abantu bonna bwe basanga kaakati ndowooza tugendeko mu UMA Uganda Musicians Association eggulo ku woteri ya Mistiri wabaddewo omukolo omukulu omuzibu Kiwanda bwe yasisinkanye abayimbi abeegatta mu kibiina kya Uganda Musicians Association ng'abategeeza nti wadde bali mu Ministry of Gender naye ate beetaaga bagabaneko n'amaanyi gaabwe mu Ministry of Tourism kuba abayimbi abo be bamu abatunda ensi eno ekyo ne kiggwa naye ate waliwo olutalo oyo Kiwanda yabadde ayogera oyo bamuyita Walter ali mu UMA
oyo mukabya oli Grace hi Grace na kalema baya bulira ludda aba naye nega kati nga tufuna tuka yo tusoke tudde ku white beda tai no lutalo olumeze ne mvi nani ne Sophie Gombya nsonga chi ntino white beda wa maro kulonde bwaga president atone yali resigning ze Sophie Gombya ate bamkwata agenda wa state house wa president ngati yali resigning ngale yali agenda president byali mwe kufuna kasabi mbele mwaka sente vye vyo Sophia Mugambi eti waiki benda ze sagala na kuogera mwemutandika mutandisi kuyimba onga tikota na vye bintu ze linyali yangu ye nali nesimbyo no kwesimba nga ni nzeka kati nga nyinza ato kugenda anti ngenda mbechi bine ekirala okitegedde ekyo nga anti how dare banange tumunsi bakonze matuga gati gambuzi kundisa tuba gambuzi igambuzi kundisa ngo nze ndindiga neera nenge jiria so katika tulai wa ikimbenda bia nyonyo yako Sophie ne Sophie bia nyonyo yako wono mune His Excellency Joseph Atisegu ya president wa Rugamba tuli na mkulu wono kati wono nae president nisi tuli ya usula wona hapa kasuka enso nga tazi tuwa a defense nga president mchitongo kati nga wa bandi wa ina yu wakala isa wawa ninga tegu kwa itali wakala benda wakala mawafo zichi mshikidi ninga tawa ndo wense kubali ni wakule vya wakala so na chigena kunyigiriza nyo ni nyali yange kwani simu sabirizi mfuna bwo ekibina kiri mu kijude basabirizi asibona bani abasabiriza si sobola bakumenera na ye bwa wekanyiza kisijja kisijja bakizimu mbala so ekintu twaga lokola gana ni government yewo na bayinda abaliwo na abajja kizimbe system yeta ndiyo bweti nimbera mungu wa sisi mwiriwe eti niwagamba walio chino wangu wa waite mwagani mbata ni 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 mwagani mbata mwivalia mantuwanja kwa solo kolo mbina mwagani ila wapimba ni mkola na solo kumi nila mwagani mwagani kwa hawa mwagani wa Fina mwagani Sini mwagani Isaac Luchi mwagani Kanso Sini kwa chagulani abamu kwa bemba de kwa gana na kuna mazi baba mbibade wa wale bichache msoro Sophie ali acha go wadira mbigini Gombya wale baba gandi baba ya kule mesa abamu kwa bemba de kwa gana na kuna ngala ya twins of vino gama nze president mshitege ya because waze uwe chintu mbisima ni wa waisa wano mshitege ya no gamba wano ino kwe isa wano nujanga kwa nze president wa umma katini bitu tuuka kwa kosi ni tumu exposing nini mbagamba yali kadaga by the way una debo ni tumu laga mauli gando mchala handinga over mshitegira mchala kwempe chichiba wa yame ya answaza lelanze na naizi nalabu ya dalanga chichamu kubuzibu weni nane wa ikubenda nchi mwe na dala mwaba mauli le mwaga no muki liriza mga president wa uma mwe bwe mara nenche seka konti emini mujen nekola abantu manzi kiliriza mu nenjile kaweri nyati Sophie Gombya ya president wa uma nze mwenyini nze nabako nze mwenyini nze nabaita tutegeze nsinti mvuddeko nze mwenyini nze nakwate damla nendi wani kwa ikibenda kakati atedilwe nese president wa mnundi wa mlala anyhow kachengu gamba nze mnundi kukago mmanyiko gwe mkugami nji ya disguising anga president wa uma ngati ya liya chivamu recent nani ando vewedi etonjaga la chuja unti sichi tofo chichamu na ye lakubwa mkosi nzo mwoge lakumade saka kwa gila kumgana na ya chili wongi nchi public wewe ganyo kukiririzamu simu sango kwa angi kola toke la kufosinga mtu ku you're not going to force o mtu kukola kubwechi wa yagala angatwe chukose let the action speak for you hila ni mkonfronting akumazi sisi na tabu na mtu nja kugamba chichino nchoka doko la chichamu ndabo hichi damu niko la chineka tisichari presidenti sicheta kukubika uru uru ngage kukola yote kachawa mamu inaguza ye. Uru mwachi manya muti? Gundi, wamita the permanent secretary. Kuwa masimu, kuwa na hiyo ya nani ilala, atempa kwa raba zimu kwa mbamu lao. Suni hiyo uza. Nende kwa tukubila masimu, ni kwa gamba hao chichamu. Kwa chichamu to, kwa kama tineze mseta usine nsanga yo Sophie, kwa koza appointment, baka la jenga president mu state house. Kwa inabu inza tuwa ikibenda nga wa ikibenda ina mandate chesa za mgeri nyali ni state house. Chiteke matugo bifonga tona chiteka matuba chikuchua wawaza matugo. Kwa zienga ye haina ya dobu inza obu sembe nanti akabela mfail edi mu state house. That was a big lie.
So, even to be in a farm, we don't have a call in the Zabako. Already, we are not going to come to the moon to get a very name into a very street. I tell them, never even a small place. Bivio. Bayo mbira chifu. Bayo. Kati, eguro era kumestiri nga wega nti, minister Chiwanda. Nga laga bayo mbi, bayo ino kubwa debali mjenda, ni mutualism, bagu amu, edaba ino kola gana. Tubu uza fina mugira, kubwa is secretary, ya organizer, owa uma. Aga manti, chukulu chiri nti, abe wandisa kubifo, jebali, be wandisa, nominations are on, Sophie Nantongo, Kalifaga naga nabalala be wandisa ba president naga manaye yechifa chaagaliza mujjawe so finan sindi aho mujjawe wabula najukiza ati ainangeri yakonye mu Sophie Gombe ono nti akawairo kali nebokolota ati kakukiriza nti wakuvale yava mu kibina chabanyiga nyo kuteka maka waire yaliza ininga tadda zakatusoka tulile Chiwanda bwakunga abayimbi baddele mu Minister of Tourism tulabata oli bayimbi bogirino na akubire pass babazze ku milimu negwe kirimba yimbi bambi obwavu naye gwa mayo mtu katakola mwaka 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 people talk about Uganda, this wonderful market in Uganda. But for now, our state is very good, and we need to promote that. If you market the destination, we will see a more problem around the market to the money. How much the money about our country? But if you see your government, if I don't buy the Kinga, college, never come from this cost for the number. No. Let's go to the stakeholders to buy it in, but who is it? But mubufunze fina biyada nyonyola nti ministries na jena ni tourism ziko le nsobi okugeza kakati bage na nivaleta mamaz ilachi wale yazi nyonyode ngabwa nyonyode nti mamaz bali wazeli sekitunda Uganda yati ni bakulaga na nabai individuals bali kulaga nina uma kubaba liba imbi bebaleta okay biyaba imbi na bano walu waba imbi so biyebino biyata angaza biyasa biyendoza kuruno leleo entertainment in it. Never saw an entertainment ministry. But you were you. A number. A number. Ngomimi minister. Ha ha. Kafuyo kenyinyi ako na. When it comes to tourism, those abayimbi tukoze nyo. Tuna percentage ya amanyi. We've contributed so much when it comes to tourism. Abana benyini woyimbo luyimba. You promote your country. I appreciate the ministry of tourism. Oku considering association yafe. And I'm going to insist on it. We need an MOU regarding artists. And says the singer, zina ministries as entertainment. Forever tuzunga buzunzi. Zebanga lienaji ya mwukule mbeze. Muta ambula nononya woteke chitunga tochidaba. Orusi no chiteka wune batachifako. So we've been asking ourselves, do we belong here or no? So it's better. Neba tuwa ministry yafe. Tujaje managing ya. Era tujisaba ministry, Mr. President. Jaja, tusaba ministry. Nga entertainment. Uma. Mutala Sophie Gombe ya vako ne White Bender na agenda. Era mwagamba omuntu ayaliko tasobola kudda. Ne Sophie agamba akawaira ko tekalimu. A constitution can be amended. Nkuwa example gwe wobera nomusajja nga muli bubi. Nakuleka nagira nafuna omukazi omulala oba ina sente. Bwoba ovuddeyo nga weyiza nga oli fine. Nako Monty, I love you so much. Can you really trust him all her? Shagazo gamantino Sophie yabaleka nga muli bubi nnyo nga tatugambe na tusula busuza webba osegera tunatuwa image eyo mula image eyo tulwana nayo nti abantu ba resign nga that is a bad image tufundeko kuba president abalala tulabe wekinata ona maani asani right now mbansibira kusindi kuba abad muje yali muje why not what is the meaning of it abaddewo tuyiribye yamanyi wano tuliwe wati amanya wano tubuzayo ono wano tubuzayo kino Yeyo. Fina mgera ya kula lero. Yatubuka na le miaka ji. Olaba omukazi yenabwa amanya anti mujja osimu yekera abakuze. Mu birozo. Chikusanyusa. Goloza kirungi. Kati ebyalwasa tobiraba. No musajja yenale kera okwogera ebyo mu makaga abakuze.
Nenga muka kana kone muta nauza mbachi. Bani. Bani no nawe. Ukunauza chichi. Tama wanga mboli muganda. Utoli wano ulijo. Nchipanya utegeza kusajalata. Tuwezo kugukile we chala. Utegeza kusajalata. Nekati abama ulo kumate tusajalata. Etsebo. Buza mahadi. Mahadi vako. Mahadi vako. Saka lagea batu magiwa nukana. I'm not going to be able to do it. Nemwana na akadako uzala di kamuga mnai saga kunda kubino ngabia naba tanze vya mkudeko kanso kenete gerezo mu na hiyo bia sabota biku undercover spice ono mpia rolimulunji na hao uo kumienyo undercover banna avana kibari kustukila mba nange chovola jibalo uza ntimaneja we roja ye mune kubanga tebalo wa yomu ntumulala kumbe roja babi amu sponsoring anga promoter saita anga o atidi chichitufu chichitufu ya ndi katusibule tuwalekele iso wale tuwagalizo na kolunji basawo nebanyawo mwe musinga aswe ya nsabanyo ulio mchaya gala achifune mungu ya inokole chintuwe hamudulira neze ya somo wafaza mbawe makisa neba kugoba yo akumata kumina mpina baka kugobe la china hii Olugambo mchencha ngaluwagiddu. Message Family Hardware Limited tusangwa wakiso ku Wakiso District Road Masogo Musikiti. Esimu noti msambu msambu 2 5 8 5 3 noti msambu noti noti satu.